gubafudde Ssuuna Nabaziba okubanga gubafudde Ssuuna Nabaziba. Ayogerwako Ssekabaka Ssuuna wa 29 mu luse lwa Kintu. Ssuuna ono yayagala nnyo Abaziba nnyo, yalina omukwano mungi eri Abaziba, naye Abaziba lwe baamunyiiza lwe lunaku lwe baamutonera embwa. Kakati Ssuuna kye baakola kyali kibi nnyo kubanga Abaziba ewaabwe okutona embwa kalinga kabonero kamaanyi nga bw'onotonera omuntu ente oba embuzi oba endiga oba ekirala kyonna bo baatonanga mbwa. Kati Kabaka Ssuuna olw'okuba obuwangwa bw'Abaziba bambi ye yali tabumanyi nti batona mbwa. Bwe baamutonera embwa yanyiiga nnyo, omukwano ne gubafa. Okuva olwo n'asalawo okubatabaala. Abantu be baamugaana baamugamba nti tugenda n'otabaala Abaziba, naye ye yawalaza empaka era bwe yali avaayo ng'ava okubatabaala yafiira mu kkubo mu Buddu ng'alwadda nti obulwadde obwakawaali. We waava omukwano okubafa nga Ssuuna n'Abaziba. Ekyo kitegedde. Kale ekyo twajja kukikola era tukikola bulijjo, tujja kukikolanga okutuukira ddala lwe tuliva mu nsi eno nga tusomesa abantu ba Ssaabasajja.